أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة الزمر آية 37 oluvannyuma lw'okulaba Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaaluhu mu aya ya 36 nti yabuuza alaysa Allahu bikaffin abdahu, Allah tasobola kwemalirira okubanga adifendinga yekka omuddu we nga tewali kyomugaseeko. asobola oba tasobola? kasita weewayo n'oba muddu wa Allah abuuza tonneesiga nti nsobola neemalirira nga tewali kyongaseeko kubeera nti nsobola okukumalira ebizibu byo. asa eri mu giraafu nti wasobola. bangi ababadde mu nsi muno ne bayitamu bahaji Ishaq nga tebasamidde, Allah n'abawangaaza ngekubiisigamidde yekka. waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, omuntu bwe yeesigamira Allah amumalira. Allah teyeetaaga kubaako bamuyambako, yeemala. naye yagamba ti omuntu abuze kizibu okunoonya. Allah gwasaze buntu ya wakubula, kizibu okunoonya anaamukola ki? anaamulungamya. awamu n'okubeera nti abantu batunuulidde ensi eno baagisangawo, naye waliwo ebintu ebyenkukunala ebikulaga nti tewaliyo kitonde kyali kyekangabiriza kweyita nti kyekyatonda eggulu oba ensozi oba ennyanja oba ebibira. byonna ffe twabisangawo nga bwe biri era bwe tujja okubireka, n'abaana baffe babisangewo babireke. kyokulaba Abarabu abaaliwo ku mulembe gw'omubaka sallallahu alaihi wasallam abataali bakkiriza Allah baali bamumanyi olw'ebintu bye byatunulangako ebibalaga nti tewali kitonde kiyinza kweyita nti kyekyabitonde okuggyako Allah. baali bamutegeera, naye nga kiba tawhidi rububiya, okutegeera Allah baali bakimanyi era nabbi teyakisanga mu buzibu. naye ekizibu tawhidi al-uluhiyya, tawhid al-uluhiyya, ilah, okusinza. bamumanyi gyali naye basinzaani. era Abarabu bagamba la na'buduhum, tetubisinza amasanamu illa okujjako tulina ensonga liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Allah tumumanyi gyali naye twagala gwe tunaayitamu atusembeza ku mwanjo. nga bula bannaffe abatali basiraamu bagamba bino tubikusabye nga tuyita mu linnya tebiriko care of ebya Allah. weetuukire leka kuyita mu sheekhi. era abantu bangi bagayalirira okwesabira ne bagamba nti tulindayo okulombeddwa seeka tannatuuka. seeka omwagaza ki? bw'ajja alhamdulillah baba tazze weetuukire gwe kennyini. Sheikh Yusuf, abantu mubasomese beetuukire eri Allah. uduuni astajib lakum, mwe musabe nze nja kubaanukula. totya ku ofiisi ya Allah konkona batugaye nti Allah akakukula erisooka eyo nga binaatera okukya n'abuuza ani ansaba. so saani asabira mu linnya lya sheekhe gundi
oyo sheekhe gwe gwoyagala akusabire bw'otunulira kubiri behind the back emabega eno emabega oba behind the curtain n'ogibikula wooti ate sheekhe ali bubi nnyo n'okusinga gwe weetuukire eri Allah olaajane mu lulimi lwe weekakasa yayi Allah oluwarabu sirumanyi niye zonna nnimizo aye Allah omukyalo ono munongosereze onongosereze n'abaana bange abazadde bangi tebasabira abakazi baabwe dduwa abakazi tebasabira omukazi tasabira bba n'omwami tasabira mukazi we n'omuzadde tasabira abaana be n'olaba amaka agajjudde kasasiro ebizibu abantu basaba sente zokka ne rabbana atina fi dunya hasanata nakira kibuna buli kirungi kyonna omukazi omulungi abaana abalungi obulamu obulungi hasana buli kakya kirungi ku nsi tukisaba naye basiraamu bakakasa abazadde temusabira ku baana bammwe dduwa akikola ani waliwa masha Allah abatabasabira musanga buzibu ki mu kusabira abaana bammwe balyesabira omwana we gw'ovunaanyizibwa okumusabira edduwa abalongoofu Allah baatubuulira mu Qur'ani baasabiranga n'embuto rabbi inni nazartu laka ma fi batni ekindi mu lubuto nakisabira muharrara nasabira ekiri mu lubuto gwe gwozadde agenda okukusekula emiggo abaana bakyala bakuba basebo mwayaga ate atasaa kumumanyiira nkulabudde ebbanga nja kuyisanga maama bwakuyisa bwe tuneegatta ne maama oyinza obutatuwona ebyo tubiraba ku TV musajja nadduka mu makaage sajja mukulu maama atabuse n'abaana n'asuulayo wakati wali dduwa ekyabagaana okuyiga okusaba mulinda baseeka ne baseeka balina ebizibu byabwe seeka tanneetikkula kizibu kiriwuwe ajja atikkule gwe baseeka nabo nno balina ebizibu byabwe nga babazunze ewaabwe ne mutulaba tuli mu makooti naye bwe tuludde eka ssebo tubeeranga mmwe otuuka okuba essalaamu waka nga tewali si mwana si mukazi nga tewali anyega n'ogyekubira n'ogyeddiramu nogaa nti ono lwaleero balumyusizza kanyingire buyingizi sijja nakusaba mmere mujja kubiraba musike abantu bintu byagala mudduwa Allah bw'atagondeza oyo omukazi akufu abaye mwalabye ku TV sheekh gwe twaziise ono gwe twaziise ow'omutamu bwe batemyetemye abadde asaaza Kampala wano ludda wa nateeta ani yamuse mukazi we omukazi ajja yeekaabya atulimba bamulase ku TV twamuzise Sheikh Kassan muganda Abdul Nasir ono omutamu mukazi we subhanallah omukazi akusse ye yaguza abatemu n'abasibira mu nnyumba n'akola pulaani yaabwe naye omanyi nga poliisi bwenoonyereza okukakkana ng'ensonga bazudde omukazi yasebba riwaya zigamba nti omusajja yalwana nnyo to the extent nti omusajja omukyala bwe yalabanga omwami aganye okufwa abatemu bamaze okugenda naye omwami tannafa omukazi n'ayongerezaako amalirize ng'asamba ebigere naye galiwo abamulaba ng'omukazi amaliriza bba si kulwa nga adda engulu oyo baamuwoowa ddala omuzadde we bwe yali agenda okumuzaala yasoma Allahumma jannibna shaitaana edduwa yamugaya ne mugigaya mu mwaka kusoma Yasiini yokka naye singa okgenda mu maka bagamba kusoma Yasiini ani yali gisomye Allahumma jannibna shaitaana wa jannibi shaitaana ma razaktana omwana oyo aliko edduwa abate mu missoni yaabwe bagimaze naye omusajja tannafa omukazi bamulaba asotta bba amumaliriza
ebyo byonna biri mu nju zaffe ate gwe batta sheekhe we waffe wano muzaale w'emityana be bamu ku bayizi be nasooka okusomesa nga nnaakafuluma gweoyinza okulowooza bye basotta mu ssiru saba allah bw'oneerabira okwesabira n'okusabira mukazi wo bayinza okuddako okusotta ggwe mukazi akola pulaani ey'ekika ekyo kubba mwalina abaana akazi yaki beetaaga ddwa allah abatugondeze basinga ensolo obukambwe wakiri yali muwadde obutwa naye abasajja abaanaaza sheekhe oyo bagamba batemyetemye omutwe gwa sheekhe ngaabatematema omutwe gw'emmale kyokka nga n'omukazi alaba nemwanyira hawla wala quwwata oyo si muntu yaaki ne bootawasa si muntu story yenyamiza eyo si muntu aslan allah agambye atya eyo tugenzeyo bugenzi wala in sa'altahum abatakkiriza singa ogeza n'obabuuza man khalaqa as-samawati wal arda ani yakola eggulu naki n'ensi allah ekintu ekyo akyesibako nnyo ate era nnyo kireetera abatamumatira kale oba tomumatira njagala ombuulire ani yakola eggulu n'ensi nga gwe bwe munaabeera mu kitundu nga mulimu mukayana omusajja oyo mugagga si mugagga omusajja oyo mugagga si mugagga naga nti kale oba si mugagga akendi yegindi yani essomero lyegindi lyani mu butuufu mugagga naye allah alina ebintu byenyumirizaamu kale oba temumatira nga mwepanga njagala mumbuulire ani yakola eggulu n'ensi waliwo asobola okugamba nti jjajjange yali ne kojja ne bakola eggulu n'ensi etundutundu lino ery'obuganjuba waali allah ayagala okukulaga amaanyi ge nti ekyo tewali asobola kukyeteekako okujjako nga kikulaga obujulizi la yakulunna allah bajja kuddamu nti ebyo yakola eggulu n'ensi ffenna tumumatira yani ate olaba n'abaana abasawo gye mulaga abaganda akugamba nti mukama bw'anaaba akoze eki akkiriza lwaki gwe togenda ddala wa mukama n'otagenda wono bw'abanga naye ayinayo gy'alaga gwe gy'oba olaga gy'akola ki nze nakolako bwaddiira naye waliwo bwannemera omuntu omu yayagala adiiringe ku ttaka lyanga nzibe ate allah n'amwerabiza nti ndaba najja nagaa nti sheekh ono gwindiisi sente atuwa biziti ate gwalisi wansi yali studenti wange allah namugaggawaza nemugaa sikyatunze situunda yewe yabivaamu nempita studenti wange mamasooka ojja ompa sente mmeka sikyetaagawo wakati ddiira gwolese nze nkusinga omumanyi ompa mmeka wamma nti yaseeka omusajja twagaisabe ze yaŋŋambye kumpi haafu yezo ze yaŋŋamba nga mugaa nti wamma gwe neewera nze nkuwadde tukole endagaano kati ddira wayitawo ebbanga aga seeka kati wakatunda nti emu oli kuwalite yakatwala nti ate byali bitya nti wali yagayibiri bitya ndi musiru nnyo to the extent ondeetera omuntu ate gwe nkusinga okumanya ate onzibireko kakati nawe omusawo omuganda akugambye nti katusabe mukama naye agenda okusaba si eddwa katusabe mukama bw'anaaba akkiriza labwakolera ddaawa bw'anaaba akkiriza ojja kukola ki ojja kuwona omuganda nti naawe olinayo gwosaba nti gwe nkuvuddeko obadde yakammeka nti ebiri kitundu gwe nkuvuddeko ŋŋenze kwani ku mukama kuba naye gwosaba naye gwe ŋŋenze okusaba oba ntegerekese allah agambye kul bagambe afaraitum njagala mumbuulire mwe mulaba mutya allah atubuuza lwaki atubuuza ayatuwa amagezi wakati waffe ne wakati wa allah essaawa eno bintu bya kudisikasi nga tukozesa magezi ayogera twogera bambuuliza ani yakola eggulu n'ensi automatically bajja kugaa nti allah okay njagala mulaba mutya ma tad'uuna min duni llah bye musaba bye musinza ebitali allah mulaba mutya bisaanidde okusinzibwa subhanallah kebaza allah yatuluŋŋamya
otundira omusajja nga mukulu nga n'emyaka gigenderedde ate muyivu ng'alina omusalaba munene n'agukoze na mu gold yayonoonye ne sente ze n'agukiisinga akiisinga ki keyeegulidde kasalaba n'akakiisinga akatadde mu kifuba kitegeeza ki asinza ki oyo keyeekoledde nga bw'akalekeeka tekayinza kumugoberera nti mukama waffe atulese ku mmeeza era yakanona ate n'akasaba bamubulizaawo bati fe tetusinza bifaananyi tetulina bwetaavu bwa kuteeka kifaananyi kya allah mu muzikiti wali ali agenze mu muzikiti okusaaranga nti oyo allah gwe tusinza oli natuuka ku kifaananyi kya biikira mariya natuuka ku kifaananyi kya yesu musajja wattu nga bamusibye akapale yenna ali bwereere bennyini bye bamukomerera aye ne bamuwanika fe allah yatulungamya titusinza bifaananyi allah agamumbuulire bye musinza ebitali allah obufaananyi obwo bwe musinza abarabu baali basinza ebifaananyi nga babitadde mu foomu ya allah in aradani allahu bidurrin singa allah abanjagaliza mutawaana kabi kabenje hal abaffe hunna amasanamu ago ge musinza lubaale gwe musinza allah yasazeewo kabenje mutawaana bizibu nga kwolwo bye birina okuntuukako bye musinza byonna ebitali allah twaliramu lubaale mizimu misambwa emidaali ebifaananyi ebiri mu ekereziya byonna bye musinza enkoko ewaka emiti ente embuzi endiga njagala mumbuulire ebyo ebitali allah hal hunna kashifaatu durre bisobola okunzijako akabi allah kasazeewo okuntuukako gyekiri nomugane munnange allah leero yadde asazeewo bikikunkuba kye naye njagala nkutegeeza alhamdulillah ekifaananyi kino kyolaba mu nju muno kintaasizza oba yiriza eno eri ku mukono waliwo omusajja bamuyitanga akasimbi ye nga yeesiba yirizi ya butafwa naye abaana bamulirika emiggo yali akoze eki n'ekyalo ekyakitumya akasimbi oyo musawo mugara bamusanga akasimbi asadde asa omwana bagamba nti tofwa ti katukulage bisimillahi rahmani rahim ne batandika okumulaga kye bayita miggo yazibya yagamba nti bwe muba mwepanga bwe muzita nkola ki ayina akaboobo abaana bakuba akaboobo ne bakubira ddala obudde okugenda okuziba nti kasimbi akoze eki allah abuuza akaboobo kakasimbi kalina kyekamugasa ku lunaku allah ng'asazeewo eyo yirizi gye bwesibye mu kiwato kamala bizibu esobola okukumalira allah ng'asazeewo kirimu mesagi ki nti allah bw'oba otegedde nti bw'asalawo tiwali kiyinza kuyingirawo sinza oyo okusalawo kwe awatali kiyinza kwekiikamu biro byonna omala ki biseera tuli ffenna oba siramu mujjudde yirizi mutudde ku yasiini zibali mu biwato janaba zibali zonna ziri mu yirizi muli usanga abaana b'abasiraamu waka mu lujja nga babasiyiriza ennene balinga beetisse ebituula bagenda okuyigga yasiini eri mu maaso ku mutima ayatul kursi eri ku kifuba alif lam mim eri mu mugongo ko byonna mwali mubalabye okubonedde suleiman ebimu byalo tebiriyo sajja batunga yirizi nagitunga bati n'ateekamu obugulu bwa kapa obaagandi bigenze bigendera wano mu tawuni sewo eri bikyakolera ddala bitambula elimu eyo fe tukuze tubiraba allah tusaasire au oba si kabi aradaniya birahma allah anjagaliza ekisa kye anjagaliza obulamu obulungi bugagga anjagaliza zadde eddungi nga allah abadde asazeewo birungi bye mba nfuna ebyo bye musinza biyinza okuvaayo ne biga nti fe tuganye tojja gaggawala rahma erimu ekisa kya allah kirimu obulamu obulungi kirimu obugagga kirimu amaanyi buli kyonna buli kiyitibwa kirungi fi rahmatillah
Allah babanjagalizza ekirungi ekiri mu kusaasira kwe. Kusaasira kuli mu birungi. Ebyo bye musinza bisobola okuyingirawo ne bigaana ekirungi ekyo kutuukako. Kisoboka? Tekisoboka. Tulabye abantu abagezi mu nsi muno. Mukazi azadde abaana be bagezi. Mujja we n'agamba nti nze bonna nja kubaseesa. Ne bitakola. Tebirangako. Ali. Tebirangako. Musajja ali mugagga ku kyalo. Abantu bonna ne bamukyawa. Mumanye ekikyayisa omugagga nga ali omu ku kyalo. Abantu bonna ne bamukyawa. Omuntu bw'abeera omugagga ennyo ku kyalo ng'abaliko bonna baavu nnyo tebayinza kwagala. Lwaki? Emboozi yo nabo kuba kukudaala. Ate nga ggwe tokudaala wabula oyogerera mu ddaala lyo. Badde njagala nkole embaga naye y'abantu ng'ebikumi 3 naye mbanya akutte ente 6 wamuwulidde bw'atuduulira. Ente zirina era njagala okikola kyekyo. Ate njagala nkikolereko mweno tuveeyo tuddeeka aye tugitwalira nnaku 3. Omulabi boonoona ssente awo kale singa nziwa muganda we gundi bagana benazifuna ngenda nsaasaanya bwetyo muganda we gundi zange Allah zimpadde kanzooleseeko. Omugagga bw'ogaggawala kyetaaga osenge mu bagagga banno. Nawe bw'obeera nga mu bagagga banno n'oyavuwala ddukamu odde mu kilasi mwokola ki? Abazungu bagamba birds of same feathers flock. Buli wobeera wootajja ofuna ebizibu. Nga tewe bakuduulira olya bagenda bayo fil haqiqa tobetambuliranga mu kilasi mwotajja. Emboozi tezisobola kukwatagana. Zinali banyumirizaako mukwano gwange yantwala okulya nze bwoteri bwange bwindyamu mbumanyi abali bagezeeko mu Kampala eri bafumba bwoteri bubi naye bufumba bulungi. Bafumba ekifo ekyengege nga kinene buba bwa buseguso okayingirayo mu ngeri mpolampola yagala kujjako nkofiira. Kakati munnange ayina ssente ze nga seka tugero lyegyemisana yagula. Nze ni musajja mulimi neemanyira mu saizi yange mwenna ningamu. Tutuuka eri yasaba egiraasi y'emicungwa n'ebibumba ebisiike n'obumondo obusiike babita chipusi. Mbu yamaze okulya ekyemisana nze siina kyennawulira namunaaka. Era bwe twamala okusibulagana n'alinnyeza ewaabwe embala ne ngenda mu kantu kange siina kafwanjala. Eri kirasi ye sigisobola. Girasi ya mubisi ne obubumba obusiige naki olw'okuba bwogedde mu Luzungu olwo nzikuse. Nga ngamba mwana iwaka ekintu kyaffe nga ndya nga nzigumira mu mmotoka nzija neebase. Nduze ne muyimbiira. Mulimu hoteri ze basi tutera ogenda mu seminars ennene. Ne bagamba tugenda kubeera mu Serena. Serena hoteri nnene. Ngeno kulya ekyemisana kya $5,000 nokalabalabalabalaba. Nze singa 5 gyange bagimpa wallahi alazim sisobola kulya. Wakiri nzija ndya kasooli ku kkubo nentuuka eka nga nyinamu enaajange siwe kiri bweki. Ebyo byenyogereramu byammwe nange bantadde gyesiriira sijaayo. Oli agamba muno jjojjo kwano majimamba Gordon Ismaya Golden yani ekimisana kiri $20 emeka. Ate ondaga nze sinza gye kunamuganda olw'olumu oyitayo bwokuweseno olw'olumu nga ndi $20. Musana gwange gwa mwezi olw'okuba mpiseeko Kampala n'abanene agikagola kubatandadde
tutuuka entebe tugula ekikopo kya caayi tuwerekera bahaaji naffe twekalisa tulinga bahaaji biru egenda okujja ekikopo kyezi kikopo buno bwa bulijjo tekyenkana tampeku wano mitaano egula emmeka tugenda kumeka olidde erindaazi n'ekikopo mutwalo yali mukalu mukalu kati lwaki sisiiba enjala yange nenzatu omutwalo ogwange nendeekera emityana bwe bulamu bwe buto okyusi kale sibo awo bwe bakuwa mubizibu omusanga wasiza mu kyotala bwakyusa omukyotala akadomola ka butta akakozesa lunaku fe tugula ka bibiri tebamukututeeko kyusiza wooteeka okukyusiza agambye nti Allah bw'abanga yasazeewo kwagaliza muntu birungi ebyo byonna bye musinza byonna tebisobola kumuggyako ki mbuuza singa Allah yagaliza muntu okubeera pulezidenti mwe ne musalawo okugenda ku basawo baganda ne mukuŋŋanya amagini ga Uganda n'aga Tanzania gamujje kuba pulezidenti avaako nga Allah abadde takkiriza ekifaananyi sijja kuba kifaananyi naye avaako ebifaananyi buli mu example yeekubire abafuzi ba Afrika mubamanyi musazeewo mugende ku buli musawo leero omusajja ono atulemeddeko we Zimbabwe katulete ab'okulukalu ab'okunyanja ab'omu bbanga avaako aganza vaako Allah abayagaliza omuntu rahma mugaba asigalawo n'agamba hal hunna mumsikatu rahmatihi ebyo bye musinza bisobola okuziyiza ne bikwata rahma ya Allah netatuuka ku muntu oyo mwenna mwali musomyeko mu masomero ne mulaba Allah bw'alina ebitone mu bantu be nolaba omusajja alina amagezi naye nga famire ye waabwe baavu nolaba omusajja omugagga nga yazaala abaana basinga okuba abasiru mu Afirika yamuwa ssente n'amumma abaana oba mwali mukirabyeko ono n'amumma ensimbi n'amuwa abaana abagezi abayitirivu rahma yagabanga bw'ayagadde ono n'amuwa obulungi nga ne bwakolola oyita babuyita yes please ng'omukazi mubalagavu naye n'amuwa obukyafu first class mu Uganda ewa rahmati yagabanga bwakoze ki bwayagadde n'obuza omukazi oyo byabulako amuwasa ndi mutwalo muolabe bwamalayo wiiki noga bisimillah nange ndadde yamumma okufumbirwa ndowooza teri ataliiko kyengera kya Allah gwe kinoonya ojja kiraba ate teri ataliiko kizibu ffenna tulina ebizibu tulina naki kwe kusalawo kwani kwa Allah subhanahu wa ta'ala Allah n'agamba nti bye musinza bisobola okuyimirirawo ne bikwata Allah kyasazeewo kireke kutuuka ku muntu hadisi egamba nti ma asabaka lam yakun liyukhti'ak ekyo kyofunye oba kirungi oba kibi fil haqiqa kibadde kikyo si kyamulala tekiyinza kuba mmisi wama akhta'ak lam yakun liyusibak ekyo kyotafunye si kikyo nze nabagamba lumu tubandika gaali ntambula ngenda ebbuye sinagula kapiki ndika gaali ka boda ngenda ku ssomero bantuuka mu kkoona awo omwana n'aŋŋamba seeka sooka oveeko ampe siringi 3 okuntuusa kaseera ako agenda okuva ku gaddi yakka wansi n'alonda ssente nyingi nalaba omwana ono sinze nzirabye wa boda yakoze eki kati tuba twakaweta bweti ne mugamba omuvubuka sooka oleke mmala oggula ettooke lyange wano mba nsasula ettooke nga tundabawo omukazi eyeenoonyanoonya ssente zazikoze eki azisudde kyenva nninnya ku sseruganda wa boda ekigere naye nanninnyaku nga tetwogera naye olowooza ekigere kyali kyagigamba ki
omukazi olubambi alajana sente zolonze zize kyekyange ate kiki kyaliboka oza kusirika buzirisi yaganze siri musirungu ye tafsiri kyetwogera bigereka tubyebyogera yatwayawene ngene muganti waibumpa kantu nti ate ndya nze mbadde ensonga nsewo nsasula ebisatu biri nikolaki teyampa akogoge mazima namanya nti tekyali kiki tekyali kyange kyali kiki kyali kiki naam hadisi badde tutegeeza ki nti kyofunye ekyo kyekikyo ekikuyiseeko kikikyo ebadde tugamba nti likailata zanu alama fatakum wala tafrahu bima ataakum saagala nnyo munakuwalire ekikuyiseeko tekibadde kiki akalulu bakakukubye nebawadde mulala zaake yakalidde ekikyo tekiyinza genda wa mulala kati tonakuwalira kikuyiseeko ate tojaganya nnyo kuyitawo ekyo kitofunye kubanga weebaze bwebaza gubadde mugabo gwo si magezi go ekigambo riziki kintu kinene bannange titukiinaako nnyo magezi gali awo ffe tukolaki buli muntu afubutuka ewuwe ku makya nga tamanyiza anaafuna si bwe kiri n'oggulawo nga tomanyi banajja n'obirekeraani tobiteeka mu kati nti nakubya akati eno ku mulyango nekuba akati eno ku mulyango neŋŋenda nintigira nti bajja kujja nedda ne bw'okubawo ogulinga kalitunsi kigwe kiyinza kukukolera abakola mu butale mukimanyi mutambula mu buti kirina kiyinza kukukolera si kusanga nkwale nti mbadde emmese evudde eno nedda eno emirundi ebiri nemanya nti sijja kufuna si kusanga musajja oba mukazi riziki ya Allah yarzuku man yasha ate riziki eyina ekiseera ekigere waliwo riziki nga Allah yagiba wa mufamire mwenna ne mbabagagga waliwo riziki Allah nga mwenna yagiba ma waliwo n'agibawa nga nsaamusaamu waliwo n'agibawa nga yakiseera ate neggwawo n'abafula abatalina ate ku nkomerero nga mukola ki okifuna ogenda kufa abasajja baali batambula basatu story yomukiro jjulya nga bali ku safari yabo bakoowu enjala ebaluma abantu bedda Allah abasuula ku tetebwa ly'ensimbi kisawo kubamu akafaananyi bagamba batya basanyuka oba tebasanyuka automatically basanyuka alhamdulillahi rabbil alamin njagala soyo gibeeremu nga gwomu ku bammemba abo ekizibu kijja Allah yakola emaali fitnati almahya walmamat kati be bamala okuba kutetebwa ne bagaa tukoze tutya nti nga situnakola kirala tusooke tutuule ku ssente tumale okunoonya awali capati ezitegeerekeka nenjogera capati maategeeza mmere naye olwokuba nti emmere eriwo ku mulembe guno capati ensinyogeza Ahmad gwe abeerako ebusoga gwomanyi kye bayita capati yingira etawuni nagaa kanyanguweyo omanyi omuntu agenda nga kashi mwali nga taba mutumye kwega mwenna muli mu ssanyu kati nga ffe mu myaka ejjaffe gino gye tulimu n'enfuna yaffe nomala oddayo eka ng'oguza ennyamayo n'omuceere gwo nga totera bigulaagula ewaka abaana basanyuka n'omukazi asanyuka ayimba obuyimba nga bw'ava mu kiyungu bwadda mu nnyumba obw'omuddiringanwa obulaga essanyu naye abuyimba tategeera oba omwe tekituukayo nze bwe ndaba ebintu byatabuse nnyo nteekawo embeera ekomyawo ogekolano bagane muli wa kuleetu ya soda n'ogikubawo n'ekigaati ekinene eno nnyama n'ekyo ekikoko omukazi ne bamba mwayombi ogenda okulaba nga atandika okuggyako obuki obumuli ku matama otaddewo embeera naye mwayombye nga ate oleeta ebijanjalo oba omanya amaka ebijanjalo lyongera fitna
amayaga ebyo byonna bitulisa mu busungu oteeka okuteekawo embeera kibula abaana baaliyo tebabuuliriddwa amaka balowooza nti gafugwa maanyi nze ebyo maanyi sige gafu kakati basheekhe basatu bagudde ku riziki yaabwe batumye munnaabwe agenda aleeta ebyokulya teekaawe bakati bebiri ku mulembe babasibire emmere bagireete bano basigadde bakuuma ki seruganda ageze kuleeta ki kati baseruganda kye babateesa abasigadde ku maali ababiri nti waayi ono olutuuka tukubbe ku mutwe ekintu tukigaba ne bameka onaaga nti obwedda njagala okukubuulira omuntu agaa nti obwedda njagala okukubuulira oluma mukyateesa olumuba muyija ku magezi tukola ki enkola mpozi n'oli aguze emmere afunye ekirowoozo nti ekikutiya nkitwala bw'omu eno emmere nyina kuteekamu butwa emmere agitaddemu obutwa yamaze okuliirayo eri ennamu atwala obutwawe baki bamale okufa ettereka alikole ki yali nabali balina eniyo olutuuka seruganda ajja ne buteeka weebwe mu kaveera bano bakwata bukwasi nga bakuba kwata bamala okuba nga balya emmere ani yatwala sente kubaza sente ani yaswala ewuwe riziki yasigala we balala be bagirya kati edduniya eno buli wogirulunkanira ennyo osobola ogirekawo ng'eyimiriddewo haraamu n'otagifunamu naaka sinakindi abaana bo ne batagifunamu naawe n'otagifunamu neetabagasa mwenna ate abalala ne bagikola ki eyo yedduniya yolowooza abo abasatu kuleka yagitwala kati gwe buli lwonooyagala ebitali bibyo okubinaayiza obiteekemu nga si bibyo ojja kuendinga apo nga teweeyagaliddemu ekyo Allah subhanahu wa ta'ala atugambye bimusinza byonna yasoose tuleeta mpola mpola ani yakola eggulu n'ensi Allah naye nkimanyi mulina byemusinza ebitali ani kyembuuza singa mba njagadde kabi ku muntu ebyo byemusinza biyinza omujjako akabi kenjagadde tukikkiriza nedda singa mba njagadde kirungi kituuke ku muntu ebyo byemusinza biyinza okwekiikawo ne bigaana omukisa ogwo okgenda eri omuntu oyo twazzemu tutya naaga nti omugezi amaliriza agamba kul bagambe ti hasbiya Allah mala biro byonna bye mbadde neekutteko byoya byanswa kubanga buli kibuzo ekijja Allah yamalawo byonna yeyakola eggulu n'ensi kituufu byetusinza tebisobola kugaana muntu kutuukako kabi tebisobola kugaana muntu kufuna mukisa gwe nga Allah asazeewo kati awo tulina kusigazaawo ki hasbiya Allah mala man yatawakkala ala Allah fahuwa hasbuhu omuntu bwe yeesigamirako Allah amumalira Allah yatasobola kuleka mu bbanga shaitaani yo bweraba bakutte ng'egamba inni bari'un minka inni akhafu Allah seruganda nze ngenze shaitaani yenkola yaayo bw'oba ogenda okukola ekibi ogenda n'enniya nga nsava naye bwe kiggwa bamaze okukukwata bakulirika emiggo nega nti musiraamu tusinkane ku akhira salaamu aleikum ebikulekamu atajja kukuleka mu matiggayo yaani Allah tajja kul hasbiya Allah abantu mbagambe biri byonna babisuule basigazeewo ekigamba hasbiya Allah byonna yammalira nze nzadde abalongo Allah agamba ki njagala kwebaza Allah agamba ki byonna Allah yammalira Allah naakumalira onoomusanga wa enjogera ye watammat kalimatu rabbika sidqan buuza abamanyi naye abamanyi baleero bannange batuleetedde obuzibu lwaki tulina irimu bbiri irimu ekuyisaawo n'irimu ekuyiwayo Allah yagamba falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ddin waliyundiru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum
yahdurun nagamba nti mu buli gurupu y'abantu nga mityana musaanidde mubeeremu omuntu ne bwabaamu babiri basatu bonna tebajja kusituka kgenda kusoma Madiina tebajja kusituka kgenda kusoma Misiri tebajja kgenda Pakistan naye wateeka okubaawo abatono abajja okgenda basoma ebintu bakomewo babiwe bannaabwe babalabule Allah ayagala kino takyagala siwe kyandibadde n'ebisomo ebirala bwe giri fena tujja kusoma inginiya fena tujja kusoma abamu bajja kusoma kiri bakomewo bakole ki bayambe bannaabwe siwe kyandibadde naye kubamu akafaananyi omuntu yagenda mwamutuma kuleeta soda masala obadde n'abagenyi noyagala banywe ku soda n'otuma omwana mwena temujja genda ku dduuka siwe kiri n'ogamba omwana kamata ti genda ku dduuka oleete ki soda natuuka ku kaduuka nga soda akoze ki aweddeyo kamata obwongo bwole bumugana naye abagenyi obutabeereraawo kantwala ebikajjo ebikajjo biri halal biri pres mu bwongo bwe biri presinze ki soda omwana oyo abalala kamata ti omusajja mubuuziza naga soda aweddewo ne nga nti ate okubuzizayo gwokubiri kijja kummenya ndeeserere mu bikajjo omwana oyo mutunulira oti abamugezi baba musiru amutumba ajagala mutumba kakati omusajja yagenda okusoma Saudi nga mumulinda kubaleetera soda najja na bikajjo ye bwagenza okubawa abagaa nti ebyesaudi kati mbawa bikajjo oba mutegedde kikiŋŋamba nti abagenda okusoma ebintu bye basoma si bye batusomesa bye twabatuma okugenda okuleeta twatusobera soda batuwa biki oba mukitegedde naye bikolanga soda era omwana omu bamutuma samuna mukazi ali ku lediyo ogwo genda oleetera samuna ku dduuka kati ow'edduuka naga nti twalamu kano byonna bikola kyekiki omukazi ebakamuleeta yagamba atya yagaa tutuddeyo ku dduuka bwe yatuukawo yayogera atya yabatolera salaamu yakola atya kaakati nammwe tubasuubira okuddayo e Saudi gye twasomera mutuuke ku yunivasity muyombese abasomesa basajjamu ab'e Saudi abaana twabaleeta kuleeta soda lwaki batuleetera bikajjo naye oba munaabitegeera kampeewo naye abasinga obungi muli mu bikajjo oba muntegedde kale kul hasbi Allah omuntu Allah ayagala okulaga byonna ebibadde bituusibwa tebakutiisatiisa nabyo aya eryagala wayukhawifunaka min dunihi bakutiisatiisa n'ebitali Allah ogenda okukola kino oli ensenene kanize bakwetera nsenene wali oli ensenene ogenda okuyubuka nze nkata nkyakkiriza ebitumba bibiri nga nze kyabikkiriza naye wali abiwulira tasobola kweraliikirira swala naye yeraliikirira okundaba nga ndidde ki waliwo omusajja wa myaka 7 yawasizza omuwala musiraamu yawasizza omuwala wa myaka 7 abantu bonna banyiize omuyaka 7 mwemeka 5 ate mwana tumukwana agumanyi wedde mulaba bino abavuka bye bakola nga nayabikola nga nayabikola yabadde mubi embaga ye yavuddeyo ngeze mwagala naye abantu banyize banyigidde ki emyaka mingi singa omusajja oyo yakutte omwana wa myaka 3 njagala byombi biteke ku mizaani yawasiza mu myaka 7 halalan tayyiban mubarakan fi nawasa buwasa sharia naye singa kale biteeke bwobiti ekibatu ekimu omusajja myaka 75 kyokyo yakutte akaana ka myaka 3 n'omusajja wa myaka 75 wasizza omukazi wa myaka emeka ekiriwo ekiri feya kakati banyigidde kyabantu n'abasajja bulijjo abakulu bakwata abaana bato abakazi ne bekangaliza yalize naŋŋamba yakoze ekyo kya halal bandi banyiigira mu halal mwabadde mwagala akoleki
omwami yasoloze toyi ate ne adayina haja namuyisa bulungi bil ma'ruf naga omusajja ono ngeri gyankuttemu tusobola okuwanga buli omusajja akola ku toyireti zino ezajja mwali muzivumirira nti tusasula tutya toyi naye muzeeya abalala abajjako naayitawo buyisi bilhikma abantu banyize nensoberwa abantu balina engeri gye banyigiramu ebintu ebiri halal kale tugende mu maaso kul hasbi allah bagambye nti allah akola ki alaihi ku allah oyo yatawakkalu almutawakkilun abeesigamira bonna gye bagyesigamidde bwe yayagala okunoonya obwesigamiro obuli ggulugulu yalyesigamidde kwani bino byonna bye twasanga bamuzeeyi baateeka ku nsi byonna temuli tebiina stand bintu biyiye buyiya naye bya allah si biyiye naam eyo bayibuli gyo mungu yamanye ebyagigwamu kansa yagirya ekitabo ekitandibwa kansa ate ekyomukisa omubi mwe mwagiteeka mu nnyumba wano feesi zammwe zitulaga nti muli basiraamu naye omusiraamu ozibya otya olunaku nga totunudde mu Qur'an ogenda kwesigamira ki ewa allah ovuddeyo ate neeri toliiyo kati oli luddawa obuntu obutonotono bujja kukola ki bujja kuyuuzayuuza bw'oba weesigamye ku allah ng'anaakumala mwewe allah bw'omwewa akufuula mukwano gwe man adali waliya fakad adhantuhu bilharb anaakwata ku mukwano gwange aba amaze okulangirira ki allah mwewe onoomweweerawa wewe ekitabo kye akwewe naye tojja kubeerawo era nze kukakasa omusajja nga yabadde mushiriku nga gwolina obusiraamu bwa kireebereebe tomuyitako nno kubanga oli mushiriki we munywevu era shaitaani zaziweereza era zimukolera ate gwe mu allah gwe weesigamiddeko tosaala toyina ki naye allah oli mu bbanga bw'oba weesigamye ku allah fakad istamsaka weekwate ku muguwa omugumu allah mulakera avo akusembezze buli kinajja yajja okuba mu maaso go ihfadillah yahfaduka ihfadillah tajiduhu tujahak allah mwekuume ajja kukukuma okumwekuuma ajja kukukuma ategeeza ki ebintu bye byakulagira biteeke mu nkola obyekuume ojja kumusanga nga yali maaso go bodyguard tiwali kijja muwaganya naye ne wa allah bw'ogamba nti gindi nga tetoliiyo ate nga neeri toliiyo ojja kubuka n'akabalangulo kubanga allah yagamba nti allahu waliyu ladhina allah ye sapota ye muyambi ow'abakkiriza amanu gumaze kuba mukkiriza waladhina kafaru awliyahum taghut nitubeera tulina groups bbiri waliwo shaitaani erina hizbu erina ekibinja pata yaayo ne allah ayina eyaayo ewa allah toliiyo ate neeri toliiyo liruddawa kati bw'oteepankapanka ku bintu byeri ng'ate neeno toli munywevu biri bijja kukusika allah agambye nti alaihi yatawakkalu almutawakkiluun abaagala okwesigamira allah waali mumwesigamire ajja bamalira kubanga lwaki ekirungi kyabasazeewo kikutuukeko olina okukifuna mu buli ngeri yonna kiwali kiyinza gaana kirungi kukutuukako ekibi kyasazeewo ye yasalawo tiwali kiyinza gaana kibikola ki kutuukako kitegeeza ki kyoli bw'anaakutiisatiisa n'ekyo kyayeesinze kitali allah tekijja kusobola kukukosa lwaki olina defense emala bw'anaakutiisatiisa nti ayagala waliwo abagaba obugagga ennaku zo jangu kuwa obugagga naye asaba obugagga n'ajjanira ku rediyo saawa 9 naye mwavu tuwude webuli kula abantu bagambe omaze obbasomesa bategedde allah bamutegedde nti yasalawo ekirungi n'ekibi ekitali ye
tiwayi kiyinza kukukosa bw'omwesigamira oba onywedde. Kulu agambye ya kawumi bantu bange nze nsomesezza. Ategeera akoze eki? Awulira akoze eki? Kaakati ekisigadde i'malu ala makanatikum, buli omu akole nga bw'ayagala. Otegedde? Ntegedde. Basi ogwange wama alaika illa albalagh, ogwange kutuukiriza. Message received. Kati weekolere kyoyagala. Akikagala kaleesi yabinyimbe nga akola ki? Ekiro kola kiganda, emisana oyiteba siika, ng'olowooze nti Allah talaba, weeyise nga ddole. Aji nga bagala bwe musomeddwa enjiriiri nga temukoze kiganda kiteyitawo. Kakati nze ntadde mu ddiiro, buli kimu kitegerekese, agasaye Allah, akosaye Allah, amwesigamira amutaasa, ye yakola eggulu n'ensi, ebyo musinza temuli, musigale ku Allah. Naye bagambe kakati nze maze okwanjala, maze okusoosotola, buli omu ategedde okusalawo kuko. I'malu mukole ala makanatikum, buli omu nga bw'ayagala. Naye olowooza tetugenda kukola buli omu nga bw'ayagala? Gamazima gakoze ki? Omukazi akugambye ndi mulwadde wa siriimu, nebazi wamuziika nekisipi yanjokya wano, okitegedde nti ye kati kiri gy'oli, kola nga bw'oyagala. Nti nja kuteekako akaveera, kiteeka akaveera. Naye sinza wallahi sisobola, sinza kumisinga this chance, golden chance. Ndi bulwadde nti ntegedde. I'malu ala makanati, okusalawo okugwa kati weekolere ekyokola ki? Shayitaani ajja neekulimba wano mu ntandikwa n'okazzaako, oba otalaatala ne kakutawanya n'okakasuka, n'oleeta hadisi ezikugumya. Balimba ajjamu baawo, ye nze nsoose, nze najjuze ntaana, mwina hadisi ezibagumya. Zonna shayitaani yezisoma, buli gyereeta muttafaqu alayhi. Teriko nfuufu. Pozoofwa i'malu ala makanatikum, buli omu akole nga bw'ayagala, bw'alowooza. Kati mbalekedde, inni naye nze amiru, nange ŋŋenda kukola nga bwe mmanyi. Olowooza Muhammad sallallahu amanyi eki? Nti ŋŋenda kukola okusinziira nga Allah bw'akola ki? Bw'alagira. Naye nze sibalinaako pawa. Era Allah agamba fasawfa ta'lamuun, ekisigadde bujja kuca mujja kukitegeera. Fasawfa ta'lamuun. Ajja gambye nti omuzadde akugambye awo battirawo abantu sawa mwenda ogw'ekiro, ate omuwala gw'okwana ali busomoka eri. Naye goga nti abo batta batamanyi misinde. Omanyi buli odduka nga oli omu gwoba osinga mu Uganda. Naye bw'ofuna budduka nabo weekanga bwekanzi nga bulijjo tomanyi kukola ki? Kudduka. Kati mukubuulidde abo battirawo abantu, naye omuwala ajja kukussa timize sikya, kati bisigadde biri gy'oli. Naye bujja ku kyojja kutegeera. Oli wakwebazibwa oba kubonereza. Nange message ngituusizza, buli omu akola ekyakola ki? Sina buyinza kubalondoola. Abantu basomesezza nti obubbi buli haramu, obubbi bussa omuntu. Naye wala batudde wano, waliwo abalina waya zaabwe bazirese wali ku kifugi. Ziri mu nsawo, oyinza ogabagenda mu sabiilillah. Naye nga mulimu bikola ssaawa munana bajja kuba ku luguudo, bakuba buli kitundu ekiyitawo. I'malu ala makanatikum, omulimu gusigadde gye muli, ebintu mubitegedde, buli omu akola ekyakola ki? Oba munanywa soda, oba musazirewo okulya ebikajjo ku bugenyi. Waliwo aga nti omwana muleke ki, nabe n'ebikajjo byakuno, ate ne soda oli w'abazungu, ebyo bibiri by'Abawarabu, bino byaffe byawano. Ye nadda ku kikajjo kye n'akola ki? Byonna byebyo bikola kikimu. Mwegendereze baseeka abatematema ebikajjo nga mwabatuma ki? Tugende mayatihi, mujja kumanya enkya ani gwe kigenda okujjira
adhabun ekibonerezo yukhzihi ekinamuswaza kati musigadde mukole naye enkya mnakya bujja kutegeera ani agenda okutuuka ku kibonerezo ekinamuswaza wayahillu alaihi atuulweko adhabu muqim ekibonerezo ekyolubeerera anaabeerani kubanga Allah tayinza kubabonereza nga tamaze kubawooninga Allah agamba si wakubonereza kujja kuba amaze batumira ki mubaka mutegedde bismillah kale buli omwakole enkya bujja kukya mutegeere ani agenda okubaako ekibonerezo ekyolubeerera ate nga kya buswavu kale subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta